Katubaye twagala tuwe ku ssente zituyambe Eh, batya nakyeyombekedde okufuna ku bakozi eh? Abasalawo obutafumbirwa. Bw'abasalawo obutafumbirwa naye Ate nno wane gavumenti newuliza ebintu ebitaliimu esobawuliza negamba omulembe guno ne mugjayo abantu abakazi abakatta babbaabwe n'abasajja abakatta babbaabwe n'abakazi abakakikola eh. Olw'okwewala obutemu obw'ekika ekyo, ffe tuli bannakyeyombekedde abatayagala butemu na kutulugunya basajja. Ffe tubaye tuzze. Tulina SACCO yaffe. Naye bannange. Manyi nti babatulina ne batulika ne baseka. Aye naye oba oliawo nga batuwa ssente. Eh, muzitwale. Eh, ne tufuna ssente mu by'okusaaga, Eh. bali oli mutuufu genda kirowoozaako. SACCO ya bannakyeyombekedde. Waliwo n'abatayagala kuzaala gye bali nabo. Eh. Wano ku Mulangira Interiors ebyo bye tukola: furniture ow'ebbeeyi, furniture owa class. Kwayagala ennyumba ye ebeere furnished, enyume bulungi nnyo, tukuwe ku magezi ga interior designing, ennyumba ye eveeyo bulungi, obeere ne space eri majestic, eri magnificent, at affordable prices. Tutuukirire. Mulangira Interiors. Have you ever, ever, have you ever realized that there is a breast without enyonto bagiyita bati? Nipple. Enyonto. But without a nipple. Onyiridde mu kisiibo bya serious, wala ne babuze naye Haji asiiba nga anyiridde. Nkoze n'omubiri wano waagwayo. Kyebanagenda n'okuddako nti myaka oh, kati gyaddirayo ddala. Ozze buto. Okuggyako kati envi ze ziri naye ah, waliwo n'abato abalina envi, waliwo abantu abato abalina envi. Era Waliwo ne omuntu tabula muno mu maaso, omuntu oba omulaba ennyama eno eyiika ngoyinza n'okuterekawo akati k'amannyo. So ne bwe tukweka emyaka tumala bya Omuntu oba bya omulaba nti bwereere. ye mukulu. Nze nja girwanisa Haji mpaka njagenda ennaku ze tulina bwe tukola, njagenda nfuna obuyisa obu botox. Baŋŋamba nti waliwo n'empeke ze bamira ezireega omubiri. Ziroga omubiri oddayo ng'oli muto. Nga tolina lukanyanya. Mpeke ne zijjawo skin eyo, nogenda bakuba empiso skin neddawo nga nto. Eh, Eh, gwe nno osaaga tetujja kukaddiwa. Wonna ng'oyagala ki? Kusigala nga ndi muto, mbabuzaabuza empaka. Obukulu buba mba mbadde kiwemba omukulu. Anti sirina gadiba. Bamanyi- Mpozi mu abakazi kati omusajja wakula adiba. Omusajja ye bambi aa. Omusajja adiba nsawo ye. Nsawo yo yekudibya, yekaddiya, yekulemesa buli kimu. Omusajja aba mukulu lwa nsawo. Loli n'owekyenda akuwasa. Kituufu nno. Kuba kakati gundi ayina emeka? Anina? Ono afuga America. Donald Trump. Eh. Tali mu Aweza 70. 80 n'okusoba. Angamba oba 70, nja Aweza- kumukebere bulungi, aweza 80. Ate ko kubagukeberako. Donald Trump. Manyi nti no Amukebereko. akuwasa. Eh, by the way akuwasa. Naye bagenda Because aba sente. Yaba akuwasizza lwa ssente ze. Yes, lwa sente awo ŋŋenda. Ate ng'omuyita baby. Mba Ate nina omusajja okuyita omukadde yanyuma okuyita baby. baby. Lwaki? Anti era bakola byakitaba yaddayo. Naye bannange mbeera bwe yanyuma okuyita baby. Trump oyo 70 agiyisa. 79. Eh, yajja Kitegeeza ali kukulembeze nga kukweza- wa 70 aweza ku agenda kukweza 80. 80. Ne bagoberagana ne muzeeyi. Aliko mutukweza 80. Bo bateesa bimu. Era. Ah! Naye bannange. Ombuzeeko ennaku zino. Haji yi tumaze wiiki eyagwa amasa akulaba. Munange olwo mba njagala okutabanya buli wiiki naye ne ŋŋamba Haji abeera mu muyiri ate ntandika omutawaanya. Amasavu gakukoze gati okogga? Mpewuka. Munda mpulira nga mpewuka naye sinaba kulaba. Tolinnyako ku minzaani. Kyakati omuntu ayejera. Bangamba muno bw'olinnya ku minzaani, minzaani eno etawaanya emalamu amaanyi. Obanga nga tosazeeko yadde. Egizo nnyiga. Kubanga bagamba oluusi amazzi gaba gakuse, gasalako amazzi, oluusi magumba, oluusi masavu. Kakati mpulira mpewuka naye sinalaba change bulungi. Saagala kuli, nja kunyiiga Haji. Nja kunyiiga, nkyalinzeeko katono. Tojja kugendayo. Naye nja kugendayo nga newaddeyo omwezi omulala nsooke ngendewo nninnyeko bulungi. Anti kirungi osooke otegeere wayina mmeka. Natandika Kati nina 96. Ng'obulako nnyo Obuzito. okwoona ekyasa. Eh, Haji osaana. Omanyi nti oba nte singa bakuseera ente y'ekiro 1,000 ssebo. Baba bagiseera. Hey. Sente mmeka? Ente y'ekiro 1,000 kabaamu akakadde akamu 800,000. Eh, maama gana ndibadde. Eh, sente mweziri. Mulimu sente. Ah, naye Haji bannange kakati musibuluka wiiki ejja. Eh, tetuyinza kusukka Lwakutaano, tuli ba Lwakuno ba Lwakutaano. Eh, Lwakutaano kati tugenda kulaba, togenda kumpita. Wasiibye? Saasibye naye ompita Haji nenkuliirako omuceere nange nenzija. Wange eyo mbaga y'abasiibi. Kyogamba nze so abeegattamu. Mbaga y'abasiibi kati mulidde emmere omwezi mulamba obutayosa. Kyemwagala kyemulya. Ah. Baba abantu boonoona ekisiibo kyabwe. Olaba kati nga bwe basiibye enjala n'ebaluma. Kati ate bali mu kkubira ba girlfriend. Antu sibulukuka Lwakutaano. Eh, awo wennyini wenzija kakati. Nombuuza ati kati wasiibidde ki? Abaakyonoonye. Emirimu gyo Mungu tebannaba na kugibala mu kitabo. Gw'otandise. Osanguddewo by'okola. Era oli mutuufu baba buukinga oli n'agamba n'akulaga nti Gwe tebakubira. Tulinayo musiraamu ankwana. Goba wano. Wallahi teri Haji ankwana munaye simanyi lwaki. Osobola kubanga gwe omukubaku. Bangamba no bahaji balina ssente. Eh. Naye tebankwana. Waliwo omusajja akwepikira awo nsaala naye. Wangamba ogenda naye wanga buli lunaku. Eh, lawyer. Eh, Ah, lawyer alina ssente. Haji ndi. Lawyer lunaku aŋŋamba Dolini oyo. Ne mugamba nkuwe ennamba ye. Ehe. Ate atya? Nja kutya omukubira. Sooka omunnyinyonnyolere. Muki? Naye kansa ensonga zo nzituusizza. Alina omukazi kye mmanyi. Eh. Omuntu yajjiba bannange. Naye kati Dolini olaba. Naye waba agaba ssente ojja mugamba Haji onaasobola okukutuma. Tokyayinza kufuna musajja atalina mukazi kujjako nga mwavu nnyo oba nga wampisa mbi oba mukazi we nga yafa. Ku bisatu kuba kati kuba togenda kudeetinga mwana wa myaka 25. Teriyo muntu musajja wa myaka 35 nga tawasanga ana. Ate waba kale 35 33 nga tanaba nga alinayo omwana. Omuntu w'emyaka 33. Lwaki? No, waliwo ababeera nga bategeevu Haji. Saagala Nze kye nalaba omusajja akuyite mukadde ng'akuyita mukadde wange. Sikulimba kati Dolly Mukama. Ku mwana ku musajja w'emyaka 33. Era basobola omubuuza lwaki wayagadde omukazi akusinga obukulu. Omanyi wano mufa abafirika ki? Kya bulabe kive. Era abantu beebuuza baba bakuyita sugar mummy. Ah, bannange. Nakugamba olina kufuna wa wano. Wangamba ataano naye Haji. Naye ono luuyi atagiweza. Mutototo? Mulaba mwana. Afaanana atya? Mwavu mumpi. Mweru mweru. Muddugavu. Sayizi eyo obuwanvu alinga kasuku. Naye ono mutono teyenkana kasuku bunene. Ate kkala muddugavu. Mweru. Abeeru tetuyita. Twefaananyiza abakazi. Naye Haji toli mweru nnyo ogwo. Obweru bwo buli okay. Waliwo omuntu omweru n'ogamba musajja nga mweru n'ogamba no. N'ogamba ate kati ye yandibadde omukazi. Yandibadde omuddugavu. Abasajja abeera ennyo bannema. Sibagala bwagazi. Balabika bulungi yes. Balaba n'ogamba yeah alabika bulungi but Naye omusajja yasaana kuba muddugavu. Yes. Mmanyi ekintu ekyeru kirabikirwa mu bunafu. Omuntu aba akulaba ng'omunafu oba sikini yakusaasira. Era kati abakazi muno engeri gye mwagala ebyembirigo. Ebya. Olugamba ono anaggumira. Bw'alinnya aggumira ono. Aggumira. Muba mugamba mbudoza talina maanyi bulungi. Naye bw'oba wakukuula, Haji ojja mmuleeta mmukuule. Totuukirize. Haji. Ojja mmuleeta mmukuule lawyer ate munnange nkole ntya. So atuwe ku ssente. Bw'aba azigaba kiba waliwo omuntu alina ssente nga tazigaba Haji ate ne kati seetaaga. Waliwo abasajja nga balina ssente nga tebazigaba. Naye ki kye muyita okukuula? Kale ne nkujjajjamu awo bye nkuggyemu ebyo nga biwera. Kuba omusajja bw'akuwa by'akuwa nga naawe omuwa by'akwagala kubeera tomukudde. Kubanga bye yajjirira abifunye. Omuntu akula yo yatawaayo kintu n'ekimu. Oh, yes. Naye bwe beera nga naye bye yajjirira abifunye, abakazi ate nagamba ekyo nno nakikuula oba tewamukuula Oba baana. tewamukuula. Mukwano aba yatwala ebintu by'ayagala. Nawe oba tosigadde kye kimu. Era kituufu. Era bayinza okukebera endagabutonde yo. Nga mwali. Okiŋŋambye nga mwali. Eh, bantu bewegatta nabo ogenda okana nga temuyambadde bino bipiira. Bipiira. Munzika endagabutonde mmwe bamu. Ah! Jacob yatugambye mbu simanya mbu omuwala tanyuma kubeera nga alina body count, kale nga yeebase n'abasajja bangi mbu kubanga mbu enkwaso zitusigalamu emyaka n'emyaka. Sikiwuliranga nako. Naye olowooza zivaamu? Zivaamu Haji, ofuka ne zigenda nezifuluma. Bwe nasanga twali tulina gye tuli eyo okukola jiimu n'agamba mbu ye omusajja gw'aba yayagala omwezi oguwedde batamubala, mbu lwe mugenda mu nsonga zammwe mbu abanga kompyuta weeyiwa windo, mbu batomusigaddeemu. Era bambuuza ne wakwaga abasajja nka n'agamba omu bambuuza omu batya naga nnaku z'omwezi ziri 6 kuye we guba 6 tioba omwezi oguwedde siba bayiika bayiika window window mbu ayiwa window buli mwezi mbu n'ajjamu ab'omwezi guli omwezi n'atandika n'abapya. Era kati nnaku z'omwezi ziri 6 n'akagala omusajja omu mukazi n'akalira ddala munnange oyo ate mwagadde. Ebyo sibisobola Haji, motoka yange tekisobola. Nawe kati osooga omuntu n'akagalayo omu. Naye Haji ze benakagala tebasukka na wano. Haji towakana. Nabano Haji bwatu tebasukka guno omukono. Kyeki I think kyeki namba omukono ogwongeddeko 0. Omanyi 0 teba namba. Naye ekola ekyo ky'amaanyi okuweza omuwendo. Bwe bati Haji. 0 kasooji teeke ennamba gye zikoma. Enamba muwendo gukyukira. Omanyi lwaki Haji? Because nze njagala nnyo. Sebakana muntu nga simwagala. Bwe buzibu bwe nina by the way. Naye singa nali mmanyi okukuulakuula. Ku bantu abankwanye. Haji singa ennamba sigiina, sigibala na mutwe. Naye maama. Tosukka wano. Owakanye. Haji. Oyo gamba bamwaka guno tuli mu gwakusatu. Naye Haji nedda. Emyaka gyonna. Haji, yes. Nze byange bya mpola mpola nkulumyamu omwaka, nkugambe mbwe ntyo. Oba nze bankuza batya. Ng'alinze nze. Haji olina okungobera omanyi nti ne bewandyagadde ab'obuvunaanyizibwa bagendera omwo ng'owoza olumya. Abantu nno mulimu abatayagala bamalira budde. Nga yayagalira wamangu ago. Nze bamanyi nti baneggyeko ekitiibwa. Nze njagala njagala. Toyagala muntu wakwegayirira. Nja muntu ngenda okutuuka waali nga naye anjagala. Naye ng'omuntu wakwegayirira ng'ebintu obimenya. Ebimenya. Ogenda okukola nga biri sayidi emu gwe yeegayirira. Bakazi nga batawaanye. Njagala KFC. N'omuga akanzikirire wano Makindye enginone naga njagala yeekireka. Mbu nakugamba mbu yeekireka mbu tewooma ng'eya ey'e Makindye. Naye nga byonna kampani. Era babye. N'asooka avugisa omuntu jjaamu. Muno n'omuka n'agamba ndi mu jjaamu ndi ku lw'ejjinja loodi n'omubuuza ate eyo onoonyeeyo. Onoonyeeyo ki? Kumbe anoonye KFC gwagitwali ali Namasuba. Kati nga nze nziramu ebyo. Teri byakwegayirira oli mutuufu ene omuntu waba wakwagala ajja kukwagala ne wagenda agende. Naye guno omulembe twatuuka kati gwasigala ku nkola y'edda. Olumye bw'osigala ennyo nti weetegeeza abantu mugenderamu abantu abandigasizza. Bw'ogobagoba ennyo. Mugenderamu abantu abandigasizza. Naye baŋŋamba nasigalamu ebyedda. Ebyo byadda nnyo. Omuntu anaaba omuyaaye asobola n'okugumiikiriza omwaka. Naye nga muyaaye. N'agugumiikiriza ne guggwako nga ne ssente akuwaayo. Naye nga ye amanyi tagenda bbeerawo. Abantu bakyala n'okukyala mu basenga. Naye Mukama. Kale banange okyala ew'omuntu ne bakwanjira ew'abazadde naye gwe ng'olina mission zo. Gw'omanyi obufumbo obuva mu disiko. Abantu babawasa mu disiko eyo naga tugende ffenna ewaka n'omumala tamanyi bagenda munnaye okugira nga bagula ntamu. Bufumbo buwedde. Nga batandise awo. Kuzaala baana beesiŋŋana mu ndongo. Kati ebintu by'obufumbo nabyo tebirina formula. Tebirina formula. Kasita otegeera basics kye weetaaga okutegeera gwe n'olaba oba nti osobola. Yeah, true. Tebirina Ate formula. byobufumbo byagezaako, ate baba bakusibye oba bigaana ng'ovaayo. I know. Nange saagala kwesiba awantu. Bwe ndaba nga Tebigaana. sooka nengezako katono, naye bwe ndaba nga kigaanye, nga Bufumbo nkivaako. Deal egaana. Omu ku mmwe naga ngisazizaamu. Deal ngiyiye. Ngiyiye. Genda mu maaso, nze nkooye. Ate abakazi nkivuddemu. Mwayiga okunoba nga abasajja tebaliiwo. Oleka ali awo yenyizizzaamu katono. Osanga nalobye. Genda okudda nga taliiwo, kege kusumugezi ekisenge nga talinamu kintu n'ekimu. Ano waliwo oli atwala buli kimu bambi, n'ebyomusajja byonna n'abitwaliramu. Nze ate oba aba akoze bubi, kale twala engoye zo, naye ebyomusajja ebintu byakola bireke. Kisinziira amazeewo bbanga ki. Mulimu abitwala n'ogamba owa yatwale. Eh, nawe. Ne kati omukazi omaze naye kati kaŋŋambe emyaka 5 ali awo ano birina TV na ntebe na bitanda naki, ng'era ogenda ku poliisi babitwala abitwala. Kuba naye omalidde obudde emyaka 5. Eh, ebyo abitwale. Eh, nawe. Ate waka atuttewo ogula ebirala. Bane bweyogera ku byobufumbo, Haji, banne okimanyi abavubuka abamu anti oba ennaku zino bali ku social media, badde bakkiririza Shalomu kyayogedde, nyumba yake, nyumba yeba ya musajja, nyumba eba ya musajja, enyumba. Kale Haji, bwesanga ng'olina ennyumba nenyingiramu, newankubadde saateekako 100 yadde yadde, era ebeera yiyo nga nkuzalidde n'abaana, ebeera yiyo. Si n'abaana. Kasita mufubeera abafumbo abatongole. Okay, ab'empeta. Si bano. Buli ayingira mu girlfriend taba nannyini nju. Ah, mba Naye naye kasita nga mutuuka mu girlfriend. bufumbo obutongole, waliwo n'obufumbo obw'ekitala. Bwekitala bye biki? Obufumbo buno twagenda ne twanjula. Okwanjula, eh, okay. Ne mufuna Obwo nabwo obwo nabwo Eh, obufumbo. babukkiriza kati buli Yes, mateeka ne mufuna babukkiriza. ebbaluwa okuva mu bazadde. Yes, babukkiriza. Oyo aba mukazi wo. Kakati toyinza kugamba mbu naye ajje n'enju, tava waabwe nanju. Tasobola kujja Gwe kye kimukuleesezza ewuwo. Mutandike amaka. Eh. Mutandike Naye life naye empya. tekitegeeza nti mutandike okufumbirwa nga muzze kubba basajja. Era abasajja mubeeraliikirira nnyo ennaku zino mbutuba. Naye abasajja teri muntu mulembe guno kizibu okusanga alina ekyapa kye mu nju. Eh, kituufu. Tebiriimu, mubaamu photocopy. Ezimu zebayamba looya. Aha, oba ewaabwe ewa mama we mu Maama kyalo. Mukyalo, jjajjaawe, mbiwulira. Eh, babitwala kuba ne bannaffe abakazi bafuuka basuubuzi. Edda abakazi b'edda bajjanga azze wa bbaawe kufumba namuzaalira abaana bakaddiwe bonna nga talinaamu kirala mu ye. Kati ate ebyennaku zino abantu olumu bajjanga azze ng'omusuubuzi. Kati ekyo nakyo Business. Ekyo nakyo bambi kyenyiiza abasajja. Owasa omuntu nga azze kwavuwaza, azze kutwala bintu bya muntu. Naye abakazi b'edda ebyo tekyabaliimu. Ne wano buli kugirako bbiri bampeeko ebyange ŋŋende. Eh, Eh, kituufu, anoba agamba nakuzimba. Eh, bampeeko ebyange. Mpa ebyange, eyo TV. Ekituufu ewaka ebintu biba byammwe babiri n'abaana bammwe, naye tekitegeeza nti ofuuke mubbi. Kituufu. Eh. Kyekyegeza bambi bakikasa bakitegedde bambi like kasita mubeera nga muli bampeta, ennyumba eba ya Obanga muli yammwe bafumbo babiri. abatongole okuva mu bazadde oba traditional oba wedding, mugenze mu bino ebyamateeka. Eh, civil wedding. Eh. Ezo ya ennyumba eba yammwe. Bayite waliwo abasajja bwe bati ababyogera nga Yensonga ki empeeta y'obufumbo bagiyita empingo y'ekyeyagalire? Empingo Empingo y'ekyeyagalire. Ogimanyi? Empingo ngimanyi, gye basibisa abantu. Kyekyo. Abasibe. Abasibe. Kakati eyo kasita agenda mu kyaki baba ataddeko empingo y'ekyeyagalire. Mwe mugyeyagalidde Ekyeyagalira. naye mulabanga etaluma, naye eyo empeta ey'empingo eruma n'okusinga ziri ez'ekkomera. Olimba. Ehe. Enempeta eruma okusinga Aha, olabanga akatini. Gamba tukafuna nenjagala nga buli bwenjogera njagala ogirabe nga nkola Muganda bwenti. wange, mpingo yennyini weesibye gyewulya bagiyita nkusibidde awo. Abamu abakazi ne batuuka ne bagamba komera. Lyennyini. Obeera oliyingidde naye nga lyakyeyagalire. Nga lyakyeyagalire. Nga bwolaba bintu bingi byokola mu kyala naye ng'olumwa nga bw'okola gym, kyokka wa gym tovaayo nga obuya buli wamu wakulu omenyese. Nga wena wena omenyese Naye menyese, ng'obikoze ng'oyagala kwebaka. Obikoze obyagala. Yes. Kale n'ebyo ebyobufumbo bwe biri. Kati bannange ekyabaana, Zubeda bamuli bubi mukazi wattu. Mwana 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 mwana. Abakyogera. Kyoyogedde ekirungi kyewayogera, ate osiba okyogera teri amanyi n'abaana bo bebafaanana yadde mukyalawo. Naye kaka kyenewuunya, intaneti ngere nodda ku mwana wa munono. Abavuma bakyamu. Anyway, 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 anyway. Bakyamu ate nnyo emirundi 100, naddala abategeera. Mpozi kwoluka abatategeera. Kuliko Neerabira. abatategeera n'abato bangi. Ha, ate wakyogerako ekyo. Abatategeera Abato bangi. n'abaana abato bangi nga nekyayogera takimanyi nti alina ne gwalumya. Kituufu. Naye nammwe abali mu kamera ndala abamanyifu, abaana bammwe mubajje ku muzi kamera, kubanga tuli mu bintu bino mulimu abatategeera abatuvuma. Nga ye amanyi bw'avuma afunirako erinnya. Alina Kituufu, kukuvuma alina bamutegeere. kuba bakutegeera. Kakati ffe bw'amanya nti Dolini ebyemuvuma mugumu tebimuka, alumba maama wo singa obeera wamuteeka mu kamera. Kati gwe bano abantu baleke, tobateeka mu kamera, mwami wo tomuleeta. N'abaana bo baleke. Baleke, bakadde bo tobaleeta, bo tewali abamanyi, bavume muggwe. Gw'osirike. Toganza abaana bange tebali ku TikTok, naye tateekayo nti nze muwala w'akazibwe oba mutabani waani. Kubanga we bamutegeerera. Ha! Naye nga kwebali era nze wano mba mbalaba. Ate no ku TikTok siba sinyiga wano sinyiga nti mukwano gwange. Obaleka bulesi, n'okeberayoko, n'obalaba n'ogenda mu maaso. Sisobola kuba babafuuka mukwano gwo, oluusi omulemesa byakola olw'emyaka gye. Lupazo yabadde ati ayogera ku live awo n'agamba, "Hey, ekibi kibeera kibi, kakati mbu nze mba nnenya bazadde, mbu bw'oba oyagala kuzaala, naye bane bw'oba oyagala kuzaala mwana obulungi, mwenoonye nga muli balungi. Mbu kati emmeeme ffe eba erina emmeeme bagiyita batya, emmeeme okuwewuka, bw'opostinga omwana obubi tugenda mwogerako, naye nga manaye bannange." Anti Pazo naye muto. Anyway, Pazo naye muto. Kakati alina kwogera bwe bityo. Nkugambye kuliko abakomenti nga endowooza zaabwe nga bato baana. Waliwo n'abakulu nga balaba Kati kibi bali nnyo. Pazo bo baana. Kakati ne kubaako omukulu gwe nnenya nga yakyogedde. Singa ombuulira omukulu yakyogedde gwe nnenya nti lwaki ki kyakola, Kiba lwaki kikyamu. avuma omwana omuto, yamukoze eki. Yamukoze Naye waliwo bwe bendaba nga babyogeddeko ne bavuma omwana, nga sisobola kubanenya nti lwaki wavumye, nga naye ne kye yakoze nakati bw'omubuuza takimanyi. Takimanyi. Oli mutuufu, kubanga oli mutuufu, kuba ne bw'obakolimira ne bw'obakola batya, bo tebibakwatako, agamba, "Ah, mpozi alibitegeereyo ng'akuze." Era bangambye alina baasuubinze naye sibamanyi. Ah, waliwo gasuubinze omuddeeshi, naye mundabye bamukubirako, amukubiddeko, alina TikTok live awo amukubiddeko, nga waliwo omulala amukubiddeko nga yeetonda, amugamba amusonyiwe. So kirabika sibimazeeyo, nendowooza amusonyiye. Bannaye, Kyebakola ebintu bino. kikyamu. Nammwe abalina gundi za akawunti, okyazaako otya omuntu ng'avuma omwana w'omuntu nga ye topic? By the way. Era nze ne bw'olabanga nga binsobyeko, nga ndi ku live yo naye nga nvuma muntu okuvuma okwadda, nzijaako, tobiteekayo. Lwaki oba obiteekayo nga nvuma omuntu? Nga nvuma omuntu, bijjeeyo. Bintu nsonga giteeseeko buteesa. Okiveeko tugende mu Ate maaso. ogiteesako mu ngeri y'okwewa ekitiibwa. Haji, abasajja waliwo kale osiba ogamba tukyusizza, tufe abo abakyusizza tubanyiizizza nnyo date, like dating world tugikyusizza. Lwaki abasajja tebakyayagala kuprovidinga mu Luganda, mu Luganda kyekiku tulabirira ffe abakazi? Lwaki tebakyayagala kukikolerako ddala? Ate oba mulembe gwa mwenkanonkano. Okay, mulembe gwa mwenkanonkano, naye Omwami n'omukyala benkana, ffenna tukeera mu kibuga kuyiriba. Nkitegeera, naye Ekintu kye bateekawo tekikugjaako nti abakazi babalabirire, emirembe gy'emabega balabiriranga bambi ddala omuntu ng'ate naye omulaba asiiba waka, nga ye omulimu gwe omukulu kuyonja bbaawe namulabirira namusanyusa. Naye nammwe mweteekamu ekyokuyiriba, mukomawo ewaka nga tekuliiko afumbidde munne, tekuli ayoleza munne, tekuli akasiimuula nju, ate oyagala ebyokulabirira. Bali bannammwe bemukoppa bali e Bulaaya, yes, bakeera kukola, buli omu n'agenda n'akeera gy'akedde. Bills naawe kimwe bazisasula, tebasasula bombi? Basasula bombi. Mwe mukikola? Bali Tulekera basajja. Bali bemukoppe wali omwenkanonkano. Bakola 50-50. Yes, obufumbo ne butambula. Ensonga ki olaba tekuliko nti ono yafumba, asooke waka yakola ki? Yafumba. Kuba walina bill, naye mwe mwagala nga buli kintu babalabirira bulabirizi, naye nga n'okufuga omusajja kwotadde. Ekyo badde nagenda kikubuuza, bagala tubafuga. Eh, mwagala kufuga. Abasajja batya ennaku zino okufumba. Eh. Mutufuga bakazi mmwe. Era amaka gonna gonna gagola agakyakaano, omusajja aba akyalwanira obuyinza. Bw'oba oyagala mubeere emirembe, gwe obuyinza buwe omwesonyiwe. Muleke Kubanga- akole kyakola. Ng'okyanoonya obuyinza bwo ng'omusajja, musiiba mukkaayana na kulwana. Kubanga kyembalabako, abakazi Abafirika mukoppa bintu by'abazungu, naye mwalema okukoppa nti engeri gye bakeera bonna okugenda okukola, bills zonna Nabo 50 bazigatta. 50. 50-50. Naye mmwe fees olutuuka, abaana bo tebasome kakati. Lwenti n'atuuka n'ogaba batubanja. Mu Landlord. tawuni okeerera ki? Naye tosigala wano nze neŋŋenda, ezizo zaaki? Anti ffe tugamba ezaffe za nviiri, kwerabirira, biki biki, emergency. Osangayo no n'omuntu wan'enviiri bazimusibisa. Nakuba esimu nagamba esente z'enviiri ziwedde. Eh, Oh. njagala kugula ku ngoye. Eh, njagala kola ku njala. Naye nga Kituufu, naye nga naye akeera mu akola. tawuni. Yensonga yokka etabalabiriza, kubanga nammwe mukeera kukola. Ho! Ebintu byakyusa nnyo bannange. Olwala omuwala Gwe tokimanyi nti omuntu alabirira abaana be? Nkimanyi, alina omulabirira. Abaana be. Abaana be. N'abaweerera, n'abagulira engoye, n'abaliisa, n'abajjanjaba. Bwe bakula ne bagenda ku mirimu gyabwe, nga bamaze okukula bagenda ku mirimu gyabwe, waliwuddeko omwana akubira kitaawe nti ngulirayo ekiteeteeyi? Kitegeeza akola, naye nga gwe taata we oba gwe maama we. Gwe maama we. Nawe kakati obeera mukyala wange, naye ate abakomawo ffenna ekiro, waliwo byosigaza nga omukyala omanya bino nja bikola kubanga nkola. Nkutegedde. Naye bannange. Okujjako wano enkulaakulana bweneetuuka ng'eri e Bulaaya nga tugabana bills. Nga tukikola. Eh, kuba omwezi bwe guba gunaatera okuggwako bakola. Tekyegeza, eh, bakola plan, budget. Eh, budget. Ne bamanya nti guno omwezi tubanjibwa fees bwe ziti, ennyumba yabwe ziti, amasannyalaze, Bwe ziti. intaneti, amazzi, kino, transport. Eno Ne bagabana. Eno waliyo mmeka nti bwezi, ate eno mmeka, ne muziteekamu ne zigenda mu banka. Ate nezaabwe tezigenda mu banka, basalirako eri gwe bakusala, noono bamusala, bamusala. Nono bamusala. Ntegeza bano abakazi byebyokasa mbu ffenna twakomyewo tukooye, ye lwaki tofumba? Bamba. Byokoppa biba bikyamu. Temukoppako bibayamba byokka, mukoppe byonna. Leka kukoppako kikwanguyira. Bw'oba oyagala tufaanane bali abazungu, koppa n'ebirala. Eh. Waliwo wali yali agamba omuwala yagamba muno kati munange omanyi bano abasajja ennaku zino since tebatulekera na sente z'akameza, oluusi kyemukola mukole mutuule wansi mukole budget. Mbu ye nga kyakola yakola budget ya mwaka mulamba, era bwaba katugambe mukazi wo, mukazi bwoba omanyi nti no ku Mande tugenda kulya nkoko, ku Lwokubiri tugenda kulya mukene, ku Lwokusatu tulya bijanjaalo, bw'atyo kati emmere enkalu bagigula mwaka mulamba, era tebakola budget kubanga ezakameza zaali zibayombya nnyo. Kati bino once in a while katonotono, bino nga ennyaanya biki ebyo babigula mpola mpola, era agula nga wiiki mbote bw'osevinga neweewonya bino ebyokuyombayomba buli ddakika, sente tezimala, budget zimanya biki. Nagamba eh, munaka kale oba temulina sente, kale mu shopping nga omwezi mulamba okwewonya ebintu byakameeza mbu ate tolesewo Oyo sente. Oyo yali abyogerako alinganga omuntu yagamba lwa temusobola muga nti mulye keeke kubanga Era ali muno nno ali wano. Omuntu alemeddwa ssente z'olunaku nazo zimukalubiza, mbu kakati nno pulaninga za mwezi. Kwegamba kati yali ayogera biki ebyo? Anti mbu okusevinga. Omanyi nti abantu bwe balwa mu mbeera ennungi beerabira na omanyi nti beerabira ddala nti wali abantu abatalina I know. Yakyogerera mu bantu kika ki? Nga waliwo natamanyi kyagenda kulya nkya. Wabula. Ng'ekyaliwo alumaze naye enkya tamanyi Enkya tamanyi, bw'atandikira. Ate gw'ogamba nti gula bya mwezi. Ha. Kati oyo yayogera alabika atambulira eyo Kololo. Bwa corporate, corporate eyo. Abeera eyo tamanyi nsi weetambula. Kati waliwo yagambye mbu kati omusajja bw'afiirwako omukazi we nga balina abaana, how best can he handle the process of remarrying, and does he tell the woman suitable regard? Engeri gy'atambuzaamu omukazi gw'awasiza n'abaana be. Katugambe Afiiriddwa oli. afiiriddwa oli, kakati afunye omupya. Omupya. Kati ddi lw'olina okwanjulayo abaana bo? Abakazi abamu bagaana nno. Ng'omuleka. Ki kyotegeeza mbu ng'omuleka? Ate lwaki mba nkuwasa nga nkulimba? Kibi nnyo okukuwasa Doreen ne nkulimba. Nze nsobola okulimba abaana bange. Ate oba tosobola kunimba. Nina kugamba nti nnyina abaana bange. Okay, siganye. Kati omukazi waba tayagala abaana bajje Nga nkuleka. mu maka gano, kubanga nange oluusi osanga nange nakuzaala abange. Nga nkuleka. Nga baba nofuna w'obateeka obalabirire eyo. Mu maka ga nnyaabwe g'osanze mwe yali. Nno naawe ba n'obusiru ate obukujjudde. Nga n'egaaya galimu yafa. Nze nzijemu, nze ndira abaana bange bafuuse bamulekwa. Mbateekeko naawe ennaku yo gwe Doreen. Tekikola. Sisobola. Era gwe mba, ne bw'oba bakuyiwako amazzi ne baganywa obonnemye. Ate nkuleeta nti. Sisobola kukuleeta. Kati ekikola oti, otegeka abaana n'ogamba omanyi nagwe nafunye ajja. Abaana Oba obabuulira. Obabuulira. Naddala bwe baba nga si bato. Muli babato nga byobaga tebibali mu Tebajja bwongo. Yenna gw'oleeta bamuyita anti, Anti. maama. Ne waliwo abaana nga bakuze ng'olina obbanyonyola nti bannange nti wano ngenda kuteekawo ku maama wammwe. N'ogamba nti kwe ndeeta si wakubadde si yabazaala. Naye mumugondere kubanga nga bwe mulaba nti ndi kitammwe, kale mumutwale nti mukwano gwange. Mumuwe ekitiibwa. Mumuwe ekitiibwa. Asobole obbakuza obulungi. Era kyabalagira mumanye nti nze mbalagidde. Kubanga maama wammwe. Eno oyogera nabo ne bakitegeera bulungi. N'omuleeta. N'omuleeta. Lwaba nti abasajja abasinga tebamanyi balansi y'abaana na maama gwa, na mukyala we gwa Mukyala. oluusi. Oluusi abatayagala kunyiiza mukyala Oyo ono. n'agwa olubega olususse. Bawaaba abaana, abaana ne maama we bw'awaaba ensonga tabanya kuwuliriza, akuba bukubi. Embooka etandikirawo okuvuga. Ekyo nno kikyamu. Olina okumala okwetegereza. Emisango gya maama gye batera okuwaabira, gy'atera okuwaabira abaana baatazaala. N'abaana emisango gye bawaaba ewuwo nga bawaabira maama waabwe. Emisango egyo, ezo kkooti gy'emisango gy'owulira egitasalwa emyaka gyonna. Ffe tugiweddemu nga bekaseera ogamba ngenda bikolako. Egimu gimaze emyaka 10. Ha? Kyebaga emisango tegivunda. Nate, Nga buli ku ebyo. waliwo by'otasobola kwogera ng'obatuuziza bonna. Bw'obatuuza bonna oyogerako bitono. Olukiiko bwe lwabuka ng'omaze okutuula mu ddiiro, enkya buli gw'osanga abaana bo obannyonnyola. N'obagamba bannange ono si ye nnyammwe mukimanyi. Nange nkimanyi buki. Ebintu tebiyinza kutambula nga bwe mulowooza nti nga maama wammwe waali. Naye obuyitamu obutonotono bwa buntu. Tuboleke tusobole okutambula. Okutambula. Era n'omukazi bw'oba naye mu kisenge ng'omunnyonnyola nti bano abaana, kimanyi tobazaala. Naye ate baana baffe. Waliwo bye bamiisinga, bye balowooza nti kino maama teyandikitukoze, naye ng'oluusi yandikikoze ki? Yandikikoze. N'ebigumire. Tusobole kuba abaana abasinga balowooza nti step mummy bw'akkuba aba akubonyaabonya. Era bagamba mbu ba step mother babi nnyo Ate nnyo nnyo abasinga. maama we bw'amukuba asobola n'omukuba n'amuleeta ebbwa. Yabamanyi. Talina bw'akitwala. Asigala amanyi awo bitambudde bulungi. Maama yankoze ki? Yankubye. Kati waliwo ebintu by'omanya. Tetegeeza bano ba step mother oluusi tubawayiriza bwabwe. Mulimu omwana tamatirangako ku muntu atamuzaala. Namanyi bw'oba omuyisa bulungi asobola okumatira, kuba waliwo oli ng'akuyisa nga Gw'oli omwana okuziza we. ku mulekwa. Nga mulekwa omulese oba muganda we yafa n'oleeta omwana oyo. Obwegendereza bw'abaako si bwe bw'abaana bo. Ye bamugoba emirundi ebiri ku ssomero muli gye kigaa singa taata abaddewo. Ate owuwo talina kyawulira ettaamu ne bw'atagisoma. Okay, nkutegedde awo. Era ensonga lwaki bakugamba ffe mu Busiraamu nti Bw'oba osazeewo okuba ne mulekwa n'omuleeta, olina okumulabirira okusinga omwana gw'ozaala, kubanga ye abaako akamugamba, taata wange abakubaawo, so ne taata wo zandimubuze. Naye teyali mugagga, naye ye aba alowooza taata abakuba byantambudde buki. Togula ngoye nowooza gwe nja kukugulira emmanda ejja, gw'oba osooka. Bwe kuba kuddayo ku ssomero, ye asooka addeyo, bano nga bonoonya zino ezaabano, kuba ye alina kiri ekimwambala. Era ye mwana ali ku step mum, step mother, ye omwana aba alowooza maama abakubawo, nze maama wange teyandinkubye, nga lwaki takuba? Akukuba. Eh, bwomukuba nga lowooza bebo nakula nagamba yambonyabonya oyo mukazi ayitanjagala. Nakusiimuuza enju yonna, ne maama we abakuba wandigisiimuze. Wandigisiimuze. Kitegeera? Nkutegedde. Ye nakula nagamba yali ambonyaabonya oyo omukazi. Butalowooza nnyo. Ate Haji, bano abasajja ate siba okyogera kunaye kiva ku kintu, wadde wagamba waliwo abasajja abasiru, waliwo abamu nga tetulina banenya. N'ozala omwana, tubadde babiri notuzala, nolyoka weegana nga tokimanyi omwana wo akufaanana, n'omwegana bulungi n'ogamba, ah. Kisinziira olumu okwatagana yamwe si kyamagezi. Naye ate mulimu n'omukazi atuuka okweganisisa omusajja omwana, nga ku bintu by'omukozi awulyanga nabugamba namutuufu namuzaalamu nti Beba abejjusa nagamba bannange oba nakuzaalamu, oba lwaki nakuzaalamu, ezo comments nziwulira nnyo. Kuba abakazi ennaku zino balowooza bwoba n'omuntu n'omwana gwe kyega buli kimu akirowooleza mu mwana oyo. Mbwamu abaana babafula business. Kati expense ezisukka ku musajja oyo olw'omwana oyo, awulira agamba n'omwana oyo si wange. Kisinza ekintu ekyo, mulimu abasajja abatalina magezi bulungi. Naye nammwe abakazi muviirako omusajja okwegaana omwana. Entwala gy'otwalamu ensonga, omwana leka kulowooza nti kibonerezo eri bbaawe. Omwana tumuvunaanyizibwako kyenkanyidde oli kamubeere mu mateeka. Leka kulowooza nti wange ezeka. Waffe. Waffe aba babiri. Ate omwana tomuvumiranga nnyo kitaawe, n'omuwalabula n'omuwalabula olw'okuba onvuma, olw'okuba omwana taatawo. Omwana agenda, omusajja agenda kukukowa akoyereko n'omwana. Yensonga ki enamba esinga omuntu gyakoma okwagala mukazi we, gyakoma okwagala abaana abo abamuvaamu. Era abaana batera okukula nga bakyejo, naye leero gye wasuze mukazi? Nze nedda munnange, sina gye nasuze, naye seebase bulungi. Wasuze ku buddu? No, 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 neebase, essimu nenjireka ku gundi, kati waliwo eyanzukusiza sawa 2 ku Mbadde makya. Manyi wasuze ku budde. I know. Agenze ku makya. Ebyo nga biswaza, kati nga nsulayo nga ku makya nga nkeera nga nvaayo. Yenyini Kale ye sivaayo. yazze ewuwo. Eh, nga yazze ewange. Agenze bukya. Baŋŋamba bayaaye ajja ewuwo, mbu beetega basigalayo. Ah! Oba oliawo ng'akukonkonya, ani gw'okonkona? Toleeta musajja ka. Sisobola muleetawo. Kyammala nakugamba, kyammala. Tobeerayo bwomu kozi wali alemeddeyo. Yala, myezi 3, naye gyalinga emyaka 3. Ah, leero enzikiriza nga abasajja mmwe mukola. Kozi yali ava Bulaaya nomugamba topangisa hotero, tubeere wano. Jja tubeere wamu, nze nga manyi nti n'omuntu ategeera. Ng'abeere waka nagamba bwoba odda n'enkoko. Jangu n'enkoko leero, enjala ennuma, jangu ne Rolex, jangu omugaati gwaweddewo, baby, omugaati gwaweddewo, biki. Ah, natuuka nga kindi wano neŋŋamba, naye bannange abasajja bambi, kituufu mulabirira. Ate no Myezi 3 kyagaana. Ate nno sebo, abasajja baagala ojje ng'ozze n'ennyama ogifumba agirye, ate naawe oli omala okulya ate ogamba ogabudde nnyo ssebo. Eh, mugamba ogabudde nnyo ku sente Ah, tekisoboka, ku sente zange. Eh, Eh. mugamba otugabudde nnyo ssebo. Eh, kale bambi. Muleetere emmere mufumbire. Tobe musajja Sente bwagula zange. enva, abaganda bagamba ogabudde nnyo ki ssebo. Ssebo. Eh, kati olina okukamugamba ate nga gwe waguze. Nga naguze emmere. Nga lwaki Dave aseka? Kirabika waliwo kyesinategeera wano, kyesinaba kugatta. Okay, I think nkitegeera. Nga ogabudde nnyo ssebo, nebiri ebyekikulu mugambe nti ogabudde nnyo, tekisoboka mu nyumba eyange. Ah, mbadde sinakutegeera, tekisoboka. Naawe yalina okunneebaza, ali mu nyumba yange. Haji obaleka bogera okulaba nga ate nno ebintu ssebo mu fridge abimazeemu. Kwebyo ebintu, ate ssebo tomwebaza nga oli ku buliri ogalamidde. Nkola nti ofukamira ku nkondo y'ekitanda. Nedda, Haji, naawe. Ah, liba jjogo maama, nga mba nadibawa okutu nga mba nadiba Haji, ate nga mba nkwegayiridde ofukamira wano nnyo. wansi ne weekwata ku kitanda nga ye ali eri waggulu, ngamba ogabudde. Mugabo. Kale Haji, sisobola Shia. Onoofumbirwa. Nga lwaki nfukamira okumwebaza mu nyumba eyange nga nva mugulira Naye omanyi nti omuntu akoze ebintu ebyo obulungi, bw'aba nga agenda waka asaana n'omutwala mu supermarket n'avuga akagaali. Nga nze nebaza omusajja n'asuulamu ku bintu nemutwala by'ayagala. Nemutwala ne ku shopping. Eh, abantu ebintu byabalema. Sisobola Haji, sisobola. Genda mu supermarket n'avuga akagaali, gwe n'omulindi wali we basasulira. Ha! Aba akoze mulimu kyogwo Haji. Hmm? Ah, ng'akoze mulimu kyogwo naawe. Ogw'ettendo. Ah, ku sente ezange. Eh, ku nju yo. Ah, mu nju yange. N'alya buli kimu n'omulekawo amagi n'agabalamu n'agenda mu fridge n'alya, tekisoboka. Naye nga mubeera ne bano ab'emiwula ba mu gym nga tebabawadde ennusu 100, naye ng'ate omulaga buli wantu engeri gye kiba kyakula obulungi, ate n'engoye gw'okigula ne kifaanana bulungi. Nojja Nokiteekamu ku sente. Olaba neye mulenzi wange balamusiza kati mweyunira Kibirige. Kibirige bana ekyakola Ye ogenda abakazi ddi wa baba. Kibirige? Ani this Kibirige. Abadde awo Kibirige, bannange. Kibirige tuwumulye ku ddoli Ah, ennyindo. Ennyindo first of all sisobola mpozi akukwatako nagamba, "Ah, so sorry, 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 Akulumye sorry, nnyo. kakulumye." Ate, eh, musajja. Naye Kibirige yeegulidde erinnya. Naye oba mukazi Kibirige siyo yakola zi video, namulabako mu video ya gundi ya Shiba Sambad. Yaliko mu video, wabula nange Ye simanyi. ye abadde vixen mu video ezo. Olimba. Ojja kugenda ozeewo omusajja ow'ekirevu ye ye. Era atrending ennaku zino, buli abasajja bagamba tuviire ku bakazi, mbu ye alina engeri gy'abakwatamu. Siyo era bwe baali bagamba nti Sasa Brighton afumbiddwa. Oh, naye Eyo, naye yo, omukazi oyo wekire. no Betina Ah, ah. ani? Namukasa bambi Ah, baali. Namukasa, waliwo omukazi gwe balaga ennaku zino, ah, nga bali oba yali vixen nayo. Ebyo abikoze nnyo. Simanyi, ndoza. Naye Kibirige banna, Kibirige alina abakazi abawummuza omutwe, baguwummuza mu kifuba bati. N'abagamba n'abanga ayeebase. Jako wano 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 kakulumye. No gaba kati abakazi bali awo bagamba Kibirige alina keya. Mu comment section, alina keya, alina keya. Kale Kibirige omanyi nti buli mukazi gwayagala akuba bukubi ssimu, agamba kiibi wange kazaala abaana. Naye kiyinza abiteeka mu kamera ne tubirabaawo. Waliwo byatateekamu. Abakazi bakuba enduula awo nogamba, "Eh, Kibirige afuuse Kibirige. Hey, kati waliwo osimanyi oba yeye yageze nakola akawunti ku Twitter nga yeye kiraga si yeye, mu comment section bagamba maama Nene otulumbye. abadde nene otulumbye maama n'abeeno. Agambye nene otulumbye. Bwosanga si yeye, naye maama akisussa. Nze nade mayi wagenze amanyi mayi ogenda kuddanga ennyindo erimu akatuli. Ah, omulaba notandika okukuba obufaananyi. Naye abakazi beeyunnyo okugenda ewa Kibiri. Batandise okikakasa tebiruma. Ah, ah, tebiruma. Kati gye bujja Ngenda bitandika teeka wano ogamba sanitizer. talabirira mwana, kakati nanzaalamu omwana, temutuwogganira bakazi. Eh, kubanga kati buli Eh, mwe agendayo mukazi. Eh, mwe mwetutteyo, kati muwoggana wogganira ki? Temuwoggana, babagambye. Negendayo. Sisobola Haji. First of all, nti ennyindo giwummula, bagamba oluusi emala mwaka okuwona. Olaba netatu sisobola. Ate waliwo we nali mulava ennyo ennyo eyekangenda kuteekako erinnya ly'omusajja, naye ngenda kukwata face ntekamu n'erinnya. Kati singa waliwo kimuli. Singa waliwo ogumuli wano wano, nakirowoozako neŋŋamba naye Emmenya gye bamenyamu emitima ogimanyi? Waliwo yakateekawo wano tatu ziringa buli bwagwa mu laavu ng'ateekako erinnya oba kiki oba toyiga bwaba nga bakuutirizaawo n'ateekawo eddala kale sisobola. Kati wankuusiiro. Wanku naye bannange sisobola. Naye Haji abasajja lwaki tebaswalako n'ogenda kati kugamba ogenze wa mukazi n'oteeteekako yadde kintu mu kaveera n'ojja ngalonsa totaddemu yadde mugaati yadde newankubadde kale basajja mweraga ennaku zino muli babbula ogenza okukyalirako omuntu w'abandi shoppingayoko mubalimba njagala nga bwendi anti aba atuuse nga bw'ali najja nagamba ze neereese si beebo bwebo bagenda anti omanyi omuntu naye kyabuswavu ja kyabuswavu ze ndoza Haji kyabuswavu n'okusiibula omukazi nga tolina kyolesewuwe by the kyabuswavu tebeekaza simanyi bwe baggwerayo n'olugi n'olya ng'oli alusiba beekaza Haji ne baggala n'ekikomera yes oli nakuwerekera nako mu kanayiti paka lw'oggalawo geeti yadde n'ogenda nga talina kyagize yadde nze abasajja mbeewuunya abamu bayithawo oba kuba kukuzibwa oba nga bw'ogambye twabalimba nti tubalimba nti bakabi nnyo balungi nnyo nti babbula ne batumanyira abakazi nga tebannamuwa ssente mulina engeri gye musiibula tukola ngenda nno mukwano wayita akadde olowooza budde si bwebu nga bagamba agubye budde buŋŋenzeeko oba buli awo nagamba Yuda tadde wakulembeze waliwo alina n'owa booda we n'amukubira n'agamba jangu jangu okimireko omugenyi wange wano nga takwadde yadde 10 kyokka nga nze mba njagala ompe ssente n'ogenda ng'olina obusungu n'otuuka eka wenna nyakanyama akuluma tolina adde eza Panadol banaye n'owulira nga omuntu akutamye n'akutamya buli omu n'akutamya ekkubo eryo n'akutamya erinnya eryo byonna naye ate bagamba tuba tusobola obbakolimira fe abakyala bw'onsiibulamu naye nga tolina kyompadde ekyo kyeboogera kyakkangakanga okukolimira Haji n'otaddamu okufuna ssente yadde mikisa abantu nga bakolimidde ensi eno abantu bebakolimira basinga n'obukuwangaala olimba Katonda ayagala nnyo okutwala abalungi ye by the way alekawo babi kiringa waliwo TikTok olaba ne mukika asinga obbagasa ebiseera ebisinga yasooka okufa atabagasa munaye ekika kwe kiyimiridde tawangaala nomusaka musigazawo lina ettamiivu lino lye muleetera empale nerikaddiwa terina nnyo bujjanjabi teryefaako ne terifa naye ono ekika kwe kiddukira gundi mulwadde yoyo gundi bamusibye yoyo senga weegindi ali yoyo tebawangaala kiringa omukazi eyagize like bambi omuwala yagambye munageze neŋŋamba jjajja banaye jjajja ali eyo bweru njagala mpangaleko nga ggwe nga jjajja aweze emyaka 103 jjajja n'agamba mbu aha nze ndaba Mukama ampa kibonerezo ate nange nentyamu neŋŋamba ate kati omuntu okuwangala ennyo Mukama aba akuwa kibonerezo ate batya aba akuwadde omukisa okuwangala buli muntu agala kuwangala jjukira njagala nkaddiwe pangaale tewategedde jjajja bulamu awangaalidde okuwangala ne ffe tusambusa tugamba nsaba obuwangaazi obulungi obulungi kati bw'osaba buwangaazi bayinza okuwa obuwangaazi nobeera ku nsi ng'olinga eyafa ate n'owangala n'obeera awo olabewo ku mukadde gwe bagamba nti ekyalo kye kimulabirira n'abaana bamukoowa omukadde waawe yafunyeyo emiwogo oba olinayo emiwogo gyewafisiza mutwalireko oteekera osuulesuule mu nnyumba omwo nga byewasigalira kati gwe obuwangaazi obwagala kati n'ono jjajja tewategedde buwangaazi awangadde atya basaba obuwangaazi obulungi obulungi naye bwogamba ge nsaba kuwangaala nga Katonda ga tewali mutawaana obuwangaazi buubwo ng'osooka ottunka n'ensi eno sanga omusakadde wa myaka 90 agenda ku luzzi tewali adde amuleetera lita 5 nejjo nabadde nzirayo ewaka nabuuza driver yabadde anzizaayo ne ŋŋamba bannange omukazi omulaba alinga myaka 8 saawa zino ziri ssaawa 6:30 ez'ekiro ali mu kugira gonja wali mu kkubo nangamba owaayi ebintu bino nange sibitegeera kati weewuunya abaana baliwa naye nga nange simanyi naye nga emyaka gyandibadde ng'ali ku kkubo lwaba omuntu tasobola kwetta Okwetta kuluma, naye ng'omuntu aba yasaba dda n'agamba oba Katonda ampummuze, naye nga okyaliwo. Naye bannange, Mukama, ensi eno kati agi nategeera batya omusajja ebintu engeri gye byakyuseemu. Omusajja asobola okuyimirizawo amaka n'andabirira, ontandikira wano, bw'aba ndabirira wano kale wadde kale tulina byakulabira era kale okundabiriramu akatonotono, kale kanteekeko akatonotono Haji, nemmanya nti ono bannange bwe naamuzaalira oba nemala ngende wona omusajja ono asojja kusobola okuyimirizawo amaka, asobola okundabirira. Like ntandika wano, bwe musaba sente nampayo ku sente, oba nga tuli fena fena Omuntu nemulaba nga wakomawo akomawo n'ebintu. Omulaba keya gyakuteekako. Keya, okay. Ni muntu Kubanga- gugamba munnange ndi mu seewulira bulungi, owulirawo ng'atuuse nagatulamu nga tugendeko mu ddwaliro. Yoyo gw'omanya ajja okukulabirira. Olio naga tugende ku kashopping, naku zino twanyumira bulungi, tuguleyo ku ngoye, nviiri ezo nzikooye. Nomanya nti bwembeera naye nsobola okuba naye. Nemmwe ekizibu kyammwe temwawula muntu gwe woyagala bw'olinako love nagwe weetaaga. Okusinga mu bufumbo tunoonya be twetaaga. Lwaki bagamba mu bufumbo teri love, Haji? Kintu ekyo kyali kyanemye okutegeera. Anti Kale wadde wangambye nammwe omuntu ofumbirwanga ebintu bibiri. Byedda. Ofumbirwanga omukwano n'obwetaavu ku muntu oyo bw'omuyinako. Ekimu bwe kifa ne mutambula n'ekimu. Omukwano bwe gufa nga musigala ku Eh, bwetaavu. Ne musigala n'obwetaavu bw'omuyinako. Gwe tooli abantu bagamba nti singa nanobayo dda, naye omusajja oyo andabirira, nga alina empisa embi naye andabirira. Andabirira. Tokyanga obwetaavu bwamuyinako bumukuumiddewo. Kati singa waaliwo omukwano gwokka, singa gyali. Naye omuntu Kutegeera. obufumbo bulimu bibiri. Bye weetaaga ku munno n'omukwano. Naawe omukazi nsobola okuba nga nkwagala naye nga nyina ne byenkwetaagako. Kituufu. Abakazi bangi nnyo nga bayimiridde mu bizinesi z'abasajja, wankubadde ono yaleeta ssente, naye nga mugezi we mukazi. Tolina budde butuulawo, naye ng'emirimu agitambuza bulungi. Tambuza. Kati omukazi waliwo ensobi zakola n'agamba owaaye muleke, muleke abeerewo Muleke. awo, eh. Naye gwe nga weetikka mukwano gwokka gw'olina mu bulamu. Buffe tujja na mitima mu bufumbo. Eh, Kikyoteeka ku mmeeza mutima gwange nze nina love. Ah! Ne bavuma ffe, Haji, nga tumaliza, waliwo omubambe yampadde ebbaluwa awo nengiteekayo, naye nga buli omu abuuza abakazi baagala ki. Omuwala yaŋŋambye alinga kansala anyway, mbwala omukazi eyajja n'amuwa n'amubulira bulirako ebintu byayitamu, n'agamba omanyi omukazi okunyumiza ng'owulira oyagala kubeera mu bulamu bw'alimu. Omukazi bbaawe omugagga amulabirira buli kimu, amuwa buli kimu, amuwadde kino, naye emotoka avuga biki course n'ayenda n'atuuka n'ayenda. Kati ng'abaana balina baana 7, naye nga babiri bokka bokka be b'omusajja, naye omusajja takimanyi abalabirira. Kati omukazi n'abuuza n'agamba naye abakazi kale siganye olusi tunenya abasajja, naye omukazi omusajja n'akukolera buli kimu, buli kimu ekyo kyonna kyonna kyonna, obulamu bw'olimu buli omu bw'ayagala, abakazi abasinga bwe bwagala, era noddamu n'oyenda, abaana 5 bonna bonna si babe, ababiri be babe, akyabalabirira. Omusajja takimanyi. Omusajja takimanyi, simanyi oba aba akimanyi, naye ye yagambye mbu kubanga akyabalabirira. Baana babbanga kikuba oweereza abaana 7, abaana baba bakulu. Tange bwe ndowooza oba omusajja akimanyi Ebiseera ebisinga omwana atali wuwo, omwana atali wawaka alabika. Oba omusajja talina budde oba Abaana abatali babo simanyi Omulaba. na mutima kikugamba, naye oba omulaba. Ekisookera ddala omwana asobola n'obutakufaanana naye nga wo. Ekyo gyekiri. Naye abaana b'oluganda balina bye bafaanaganya mu nneeyisa yaabwe. Musobola okubeera ewaka ng'entambula yammwe yakusooba, nga luli womugole otya nti yamguwa, nomanya ekyo kyawano, ffe tutambula mpola. Ngwe ekyo kyawano. Eh, tutambula mpola. Nobawo ekintu ng'obamanyi bulungi nti bw'omuboggolera ennyo ajja kikola, naye ajja kukaaba, nomanya kati awo yeffe. Naye nolabira ddala omuntu nga talinaawo yadde empisa yadde, kubanga okufaanagana waliwo n'akaze ke mulina nga kaze kamwe ate nga kabi. Nga mukimanyi nga ewammwe munyiiga mangu Eh, mwenna. nga ne bw'okakubirwa abaana nga tekabavaamu. Kati gwe lwoba tosobola kimugaa nti yeffe, naye mu mutima oddayo musenyi n'ogamba oyo nno yeffe yennyini Yeffe batunyumizako jjajja yali bw'ati. Eh, kati oyo bwe twakula, naye omuntu omulaba nga ye tabafaananako, talina kyakola kirifaanana wammwe. Kakati. Muli ewaka okuva ku kitaawo mumanyi, jjajjaawo mumanyi, gye wawasa bakoddomi bo bamanyi. Obamanyi. Kero wange ozadde omwana ananaagira. Ho! Kuba okunanaagira bakuzaala. Eh, kubeera mu famire oluusi. Nga olulimi lwekwatamu. Yep, kubeera mu famire oluusi. Kati gwe tosobola togira noga kanneetegerezeemu. Mbuzebuuzeeko oba waffe wali walingayo. Kunanaagira bakuzaala, endali bazizaala. Zibeera mu famire nga wali yali aziyina. Nga muzirina. Kituufu. N'embaliga. Embaliga mulimu ez'envunza. Mbwa ez'envunza. Envunza zirwaza embaliga. Watugamba. Na mu mbaliga. Ah, naye bannange. Nga envunza zamukyamya ebigere. Engeri gye yatambulanga ng'asejjera busejjezi. Ne biremerayo. Naye omwana kizibu nnyo okuba mpozi nga abaana tobeera nabo. Abaana ng'obeera nabo munnaye ababa obamanya. Kwewammwe oba omanyiyo bwe mufaanana. Era bw'aba tebakufaananyi bino nti feesi nti bafaanana bukojja. Era wabayo akaze nga keewammwe. Kituufu. Kati omusajja oyo Either ali busy nnyo oba yabalaba n'asirika. N'asirika. Ekirala waliwo omusajja asobola okuba bw'atyo nga mmwe temumanyi bifa mu kisenge kyabwe. By the way. Waliwo omusajja ng'aboneka bubonesi ne baba agenda kuziika. Kituufu. N'afunako ogufumba. Olabewo ng'agamba wa kosi tayimirira. Ng'addayo eka. Kubanga amanyi omukisa guno we gufiirwa ate nsobola ow'omwezi ogujja. N'agamba tuli balaba kanzireyo ewaka. Era kye nnerabidde nja basanga ng'olazeeyo. Kati yasobola obutanenya mukazi we kuzaala bbali. Nga naye akimanyi nti omukazi ono yaŋŋumira bugumizi. Yaŋŋumira, Naye n'asirika. nyine wano waliwo ekitatuuse. Bwe kiba nga ebyo tebiriiwo, omukazi aba mubi. Aba n'empisa Ne embi. babuuza abakazi Aba baabwe, mujoozi. Mwagala ki? Aba mujoozi. Okujooga we Naye waliwo kujjira. omuntu gw'oyinza okunenza ekintu nga bali mu maka ng'oluusi bakiteesa nako. Nga waliwo ekitatambula bulungi naye nga tebagala kigaba abantu ne bagamba nti kale munne gwe oli bulungi n'ogyo onoogirangayo kasana wano okomawo n'ofumbira. N'ofumba. Basi bagamba abakazi twagala ki tetusiima. Lwaki ekintu ekyo bakyogedde nnyo ennaku zino? Bakyebuuza n'abakazi babuuza abasajja baagala ki, buli omu abuuza munne. Naye ekyokusiima lwaki bagamba ffe tetusiima ate? Mmwe temusiima. Nedda Haji. Nammwe kale Omukazi abamu. Omukazi bamugulira emmotoka n'ayagalamu kanaabe mbu ajooza bulungi. Anti tekanzigyako na ssente. Kati. Era yale Agamba tulabe. katukuze emmotoka awo. Ekyo kyokka ne kimwagaza mu mmotoka gye bamugulira. Ate kati mulimu abantu nga bo munnange nga bwe batyo basudde abayimbako. Nga tetusiima. Agamba nti omuntu bamugulira olugoye, bamugulira olugoye n'asiima zipu erubaako. Walowooza eppeesa linyirira nnyo. Eno yonna ku lugoye tannagenda. Tannabagendayo. Kati naye abakazi naye tamanyi kye baagala. Tetusiima, tuli bantu bannange ennaku zino kye batugamba tuli bantu babi nnyo. Omukazi ne bamukolera kiki era wagamba nnyo abasajja omukazi Kati mmwe tomumalirako nnyo maanyi. Omanyi lwaki Tomukolera temusiima? kina, kina, kitasiima. Nogamba nti si Muwulira ffenna. muwulira ng'ekitukakatako. Oba Buli otulabirira. kyendeeta ggwe ogamba ate ani yandimpadde kikakata ku ye. Kati ekyo kikakata ku ye kikwerabiza obutamanya nti waliyo be batawa. Gye tuli kituufu. Waliyo omuntu ng'omanyi n'ogamba nti gwe mutima teekamu nti waliyo bannange nga baakulanga nze obutonde bwabwe bwonna ne byenkolera omusajja naye abimukola ng'ate tebamuwa. Tebamuwa. Kakati awo w'osiimiranga kubanga wadde kinkakatako naye ate siimako nti gwe at least nkulabirira. Haji tweyanzizza. Sawo mutugi- Batugamba abalina obusimu obwo, ate gwe watugamba. Naye nayo gwe toli mwenzi, naye muba obusimu mubutereka eyo, akasimu ako kabeera Ntuuka nazo eka. kalina ebyama. Kaakano gwe okalamu looko. Era gwe watugamba totekamu looko. Sawo mu obadde ogamba sawo mu bye biki? Etambudde tugibulayo ennaku. Banne ennaku, Ogenda ennaku kufumbira ntono, ani? Tewali. Era bannange Haji singa Mukama ajja baneefunayo omusajja nga manyi okufumba. Era nsaba nnyo nfune omusajja. Nga manyi okukola ki? Okufumba. Omusajja? Gwe ng'okola ki? Nze mbere wali mukuba biboozi. Nagala omusajja ng'amanyi okufumba, nze saagala ng'amanyi okukola emirimu. In fact gwe nnoonya. Akunoonyeze nga ssente ng'akola n'emirimu. Ah, kati awo kyoba okola. Kale afune kuba anfunire ne ku bakozi. Anfunire abakozi Haji, zibana ebikola emirimu kyo sikisobola kyannema. Fumba nkusobola naye ndi munafu. Kola sako ya bannakyeyombekedde mugende wa Museveni kunona ssente. Ah! Tokyafumbiddwa. Eh, njafuuma era funayo ekigaga Haji nga kyo funa sako ya bannakyeyombekedde obeera chairman. Tugende wa Museveni tugaye Museveni. Oba obeera Nantebe nga gwe chairperson gw'olaba. Tubagamba abasajja babbula tebajje katubaye twagala tuwe ku ssente zituyambe batya bannakyeyombekedde okufuna ku bakozi eh? Abasalawo obutafumbirwa. Bw'abasalawo obutafumbirwa. Naye Haji. Ate nno wane gavumenti newuliza ebintu ebitaliimu esobawuliza negamba omulembe guno ne mugjayo abantu abakazi abakatta babbaabwe n'abasajja abakatta babbaabwe n'abakazi abakakiko eh. Olw'okwewala obutemu obw'ekika ekyo ffe tuli bannakyeyombekedde abatayagala butemu na kutulugunya basajja. Ffe tubaye tuzze. Tulina sako yaffe. Naye bannange. Manyi nti baba tulina ne batulika ne baseka. Aye naye oba oli awo nga batuwa ssente. Eh, muzitwale. Eh, ne tufuna ssente mu by'okusaaga, bali bali mutuufu genda kirowoozaako. Sako ya bannakyeyombekedde. Waliwo n'abatayagala kuzaala gye bali nabo. Eh. Ng'oli munene tayagala kuzaala nga abaana bakooya. Kati ssente ye abayagala zaaki atalina baana? Kwerabirira. Kubeera mu mbeera nnungi. Nendowooza abo bo tubawa ntono, tebalina buvunaanyizibwa. Eh, yeah, true. Abo tubawa ntono. Kati Dolly olina ky'oyagaza ssente? Nze? Saaki. Nina ebyetaago Haji. Bantu baba banyumya fees nga gwe okunnumba bukunnu. Eh, Haji nina ebyetaago Naye guno omwaka nafuna olubuto mu ngeri yonna. Buli show gye Dave toseka buli show gye tukola buli omu yaŋŋambye okimanyi Haji babe baŋŋambye nkugambye Haji kirabika agenda kujja lumu kirabika yoyo Haji gw'oyagala okunfunira bagambye bajja ojja kuba oli awo Haji ajja kujja n'omuntu ku show agambe Doreen leero ndese omusajja tukukoye ku lujja lwaki oyagala nve ku lujja Haji kufiirwa omukazi omulungi aliva mu nsi nga tazadde ate nga waliwo sinenya waliwo Katonda be yamma okuzaala nga Katonda naye gwe toyagala bwagazi. Ya nze nze nsobola okuzaala nga nayagadde. Kakati kikyamu. Abasajja nti Haji nze nakugamba saga kuzaala musajja gwe saagala bwe buzibu bwe nnina. Nkyanoonya omusajja gwe njagala. Bwe naba kale nga mwaga ne bwadduka nja sobola omulabira. Fuuka ng'ekisolo goloza ente zizaala mu ze zaagala. Nkole ntya mmale Era zizaala, n'embuzi. Mbu n'embuzi bana Haji onnemerako n'okuva ku lujja, n'okufunayo Ne omwana. gw'otayagala awakisa. Naye kati Haji kati bwe nzaala omwana nga siri ready mentally, financially like nga kale nga kale kubanga nze nze kyemmanyi nkimanyi tannema naye waliwo ebintu we byesiba nga nange mpulira waliwo ebyesiba nga nange ndaba kibyesibe. Munne Katonda era omuntu omu ssente amuwaza omu. Amazima gennyini. Kati oyo bw'azaala mbu abaana bana basatu mbu era muwa ssente era za basatu. Hii, Haji. Labira nnyo ku bantu abeetisse obuvunaanyizibwa bwabwe ne batabusuula. Katonda abagabirira. Era tomanya bwe balya. Manyi nti omuntu waweza abaana oyo nga afunye ssente ezigula poloti ng'azimba. Neweewuunya gye zivudde. Katonda akugabye okusinziira obwetaavu bwo bwenkana butya. Ezaala omwana va mu ebyo. Ngenda kirowoozaako. Ngenda kulaba. Naye bino eby'okugamba muno omwana ajja ne mukisa Kandabe gwe sibi. kanso. Naye bw'aba aleeta ssente Haji mugambe ajje ne ssente. Ssente ze zisooka. Ssente ze zisooka Haji. Nje nakutemerako. Ssente ze zisooka. Nze nkuwe percent. Ndiye ku bwereere bwo. Haji ozise. Anti bw'ontemerako mba ndidde ku bwereere bwo. Eh, naye Mukama aba akuwadde buwinga. Kyekyo. Mukama weebale nnyo. Akuwaza ki? Mulabika bulungi. Muza bwerere zange. Naye banaye Haji okiŋŋambye percentage yeeyo ey'obwerere. Aha, okiŋŋambye, aha, sijja kutemerako Haji olaba bw'obadde ku z'obwerere so nedda bambi. Awo sikutemerako. Bwe kibeera. Naye kansabe mugambe ankubire Haji. Ojja kulyawo ng'olusima olugoma lugulumiza. Era nze nja kuba nkugamba buli kimu kyaŋŋamba kubanga abasajja bayaaya abato abakulu but nja kugamba Haji ayogedde kino. Oŋŋambe, awo nedda. Haji agamba kino ogambe Katonda. Ekirungi Ayagala ne kukola pulogulaamu bw'ati. agenda ogiraba akugoberera. Ana ekidoliini ekyo. Tekati neewadde. Kidoliini. Negwe. Kinfunire. Yasooka nno n'annyiiza. Wangambako lumu, wangamba Nengamba nze kati Naye omusajja. Ninga bw'oba wayagala kunjooga, nze ndi museritweri, ligambira nti nno nsimayo omukazi Mwefunira oli. Ninga ayagala kunziza mu mbeera ya kyana kiro n'abantu batalina buvunaanyizibwa. Njukira wayomba luli, wagamba, "Eh, eh." Ngenda mugamba oluddako nalekerawo Eh, ebintu ebyo. kummanyiira. Eh, alekerawo okummanyiira, mugambe jangu wejjire. Era mbadde namuteerako face nga naye agiraba. Naye era yakomyewo. Eh, kati Tannaba. akubira kajjambo, eh. Omundabira, omundabira oyo gwokola naye nebita Akimanyiira. kyabinguuli. Yatya. Eh, Kati akasita abirabye, katumulinde. Naye Haji, mwebale kusiiba bambi. Alhamdulillah, abantu mbaagaliza Idi ennungi. Tusigale nga tweyisa nga bwe tubadde ne Mungu, buli omu amusasulemu museera mu kyabadde ayayaanira. Amiina. Akkirize ekisiibo kyaffe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amiina. Have you ever, ever, have you ever realized that there is a blessed without enyonto? Without Nipple. Enyonto. But without a nipple.